Ii, echi nduguda chiribu echiti. Ah. Inga wali president wafi wabantu wabo. Ah. No muntu wa mungi ya mbantu wafi wa no wafi wafuna yu mulala. Na musu wakula atia. Anonya nguyeke. Anonya, anonya senene. Waji tata. Unyumia unyumia. Kali, oliku mkutu kwa Uganda biogere, yonajyo sinzile kubate nga otugoberera, otuuliriza, tukubizo subscribing, okusharinga, okomentinga sakono kunyiso mkutu kwa Uganda biogere, tuga ntuina ya mubuli mbera, yako analisi siga tila kunsawa kubumbuli danso, yonga sakono kuemboze sali za abulijo, yonajyo sinzile kubate nga otufuna. Bane ni no msajja, bamuita Don King, Don, bamuita Delta King official, msajja ono muyimbi, bamanaye, munonye kulimbalo msajja ono walita service, ya gamba tika ulima kandutamulize ku ya hizo butapa kasende saja ya mpada kasende kena ngamba bantumba gambe ba, bageneva ku YouTube, Spotify, Facebook wanaona banonye Delta King official mgele mwagiro mnyuwa nye ya soku patenga na ya itao vambi ya kule ila kuitao bulichimuti ya teka machiko ya kuitao so kusabo gende omfeko mgele mwove indala. Nao tuina maulile getu gudeko unakorua lero era maulile gano gasanyo okuba kumacha tubade tusirise nga tugeza kukupata tade musalu mkula manjidu wa kauvini kayanya mkua nunga fiwa niku Uganda biogere tila nye kutula na yene tutanye nsonga mungere mwe ndala moso ya gena na nyambira koku musaji umuze yori ya tandika umusinji okuba one kauvini umutima nengu mugulira nenga atono mubachari abaina lo ate mwali mzee yogo tuzimbile nyumba samo yere gaya zao na teka yu tripuzo za bloka bili namba so nina kwa wale ya sude omuntu omwana afunye omwana baby boy kwa sude kupate nga afuna bina yu nabi tunye nyonde neche ICM nesara jemumu savide nyanjagalo kuwa kati President Calvini yes alo katubuli de tufunye bifana nyinga ofunye zade yo tunye onyole ziba denga sawa muenda. Hey. Neda chikavili musatu katonda natu kono mula kumukisa natu ongela kumundu mulala kufamile ya fe ila ndi musa nyufunyo okubanti uruwa lero sebo nayo mwano mulenzi so ndi ne familia yange ye yongede kumundu mulala echokubili sebo njagala nyono kwebaza mchala wa kubanga sichi ndu changu kuzalo mwana. Bwoba tofunanga ko mukisa nobera ngo mukaza azaala omwana. Njagala nnyo bwoba ofunisiza omuwalo lukuto genda ko mu ddwaliro olabe gy'azaalira olabe byayitamu. Toliddamu ku disrespecting abakazi ne maama wo yennyini. Kubanga ojja kujjukira nti waliwo obulumbi oyo yakuyisaamu bwewamuyisaamu bw'otasaana kuimagininga. Okiwulira bulungi so olwaleero ndabidde ddala nti abakyala bayita mu by'amaanyi bayita mu bintu bingi bayita mu bulumi bungi. Pokutule itakonsi so chanti bade cha muendo nyono jukira nyo obano utuka kujibazari ila nula baba ntubano jibayita moku leto mundu konsi uja kutandi kukurespecting haba chala oba abana na bobe njini haba haba kuzari de uchulila so nebaze nyo mchala wange president yes sir nato nebaza mchala chogambo ingiri dedale rimu theater nobe rango musawo yes ato mulubuto nze ya rumu waluwaji basi ingira buli wamu Oshitekeera. Hey. Oyina okuba nti obeera okukumya mukyala okulaba nti azaala toddukanga buvunaanyizibwabwe. Hey. Lwaki wali obeerawo mu kuleeta olubuto mu kamalirizo nga toliwo. Tekikuyamba buyambi nti obeerawo naye nawe kikuwa ekyokuyiga otandika okurespectinga omuntu kuba omanyi kyayitamu lwaki yayitamu okukuleetera omwana. Ndaba nnyo abantu abaagala ennyo abaana okusinga n'abakazi. Ne mbajjukiza ndi mujjukire nnyo bulumi abaana bwe bayisamba amambo baabwe okujja ku nsi so sisuubira nti omuntu asobola okuyita mu experience yonna n'atandika okurespect disrespecting abakyala kati president yes, abasajja tebabala nzaalo naye ffe nga oli president oba tokyali private kubulire aha namba ki wala bana nina nabo bestas ala biologically ninga nayo muwala wange omulaba kawala kanga akato
so kati wajja kuwa biological son wange bebana babiri yeah. Nenga ninayo na abalala olunkugambye ne bali bestazala nabo gye bali abatali ba muntu onje okiwulira bulonde ekitegeeza abo muntu mbwe babiri yes mukyala osooka omwebaze kubanga okubeera mukyala wa president eyekwasa ku buli nsonga si kintu kyangu wewe nkugambye simanyi bwe nyinza kumwebaza era simanyi kye nja kukola naye nja kukiteekateeka kubanga nti realize nze nti bamaama bayita mu bingi nnyo okuba ntuli balamu okutubeeza okutuzaala gwe tomanyi essaawa oba essaawa essatu oba ennaku ennyezi sembayo omuntu ng'anaatera okuzaala omwana byayitamu obulumi obwombulabyeko n'embufiiringa kati nze alabye obulabe n'empulira nga kinyiga muli nga kinnuma nga nze abuyitamu naye kati abadde abuyitiramu ddala wano simanyi bwe nsobola kkeera neebaza mukyala wange ku nsonga eyo nekyensaba nti Katonda amuddizeewo kubanga aleese omukisa mu bulamu bwange kakalaamu ali wano naye agamba kiki nga yo tomutumiddeeko luli wamugamba alina enkongo jjo ekirabo ky'okuwa omukyala yenzirusi kakala mugambe muganda wange mwagala nnyo kakala mujangu oyo gene president president kakala muuno kugira nkongo jjo storage kakala musebo nkulinza wanese kukoletera omwana wange sente hati tugambe ku Friday tujja fenna the final channel Uganda byogere kinene Boka TV tugenda ku Friday mu ndwaliro ha tugenda waka mugenda waka mujja kujja mu nsange mu ddwaliro mukyala wange tajja kubaayo waka agenda mu holiday amangwa mutwala mu bazadde omugulidde eddagala ly'obuwoka twe tulina experience muganda wange obwana soba tetwamusobya ani yamusobya ateni yamusobya tubadde beegendereza nyomusobya enkya sibukeero gye wano ku doctors hospital ayi mukyala wange enkyatukeera kujja ku doctors clinic eseguku naye baaba sente otadde waggumu obadde omusajja onga oyimiridde weetegekedde eddala ebbanga abaana tubatwalayo eri mu ddwali lya gavumenti ekiruddwa nebasala sikiriziganya nayo naye nga abazaalirayo basaamu ekitiibwa naye gwe wagambe nedda omanye byona nkedde ku matanetegeya naye ngaomutima tegukulimu neŋŋamba omanye guno n'omwaka gokaga nfunye mikono gyange abazadde naye nga bazadde bulungi naye ga kijja kuggwa kale naye kati naye temubaddemu kiso temubaddemu kireero azadde bulungi Katonda atusobozeseza bulungi era n'azaala bulungi kati ekinduguda kiri bwe kiti nga wali pulezidenti waffe w'abantu abo n'omuntu wamujja mu bantu baffe bano oba wafunayo omulala namuso akola atya anoonya nkuyege anoonya nsenene waaji taata bunyumya kati sebo nga woli awo abaana abo baagala Katonda w'abadde mwene ensonga embaga n'etuuka ate badde ogera nnyo emikolo gy'abantu era byonna tujja kubirowooza netubatize nkyokulaba ku mwana tuteese ku ekyo budget eyite tunasonda obaleteese ku ekyo ekyo nakyo kive mu ddiiro nkugambye kakalaamu bw'oli genda ku muthiyeta n'olaba omukyala kyayitamu okuzaala omwana oyinza n'obutaddamu kunonooza birala n'obeera mukkaka mu buli nsonga kituufu abakyala bayita mu bingi okuzaala omwana oba wali olabika omukazi ku ssaawa ezisembayo kituufu kyennyini abakazi basaana respect naye mukakulike munywanyi webale kusaba enkya katukutuukeko n'ebyenda byonna byonna n'eddagala lya n'eddagala ly'ewooka eddagala erisobya libeera litya kozi twagala okuteekateeka mu buli mbeera atugambe ekikajjo nebakiteeka mu president wamma katukusaleko enkya beera bulungi kakala ama ajja kuyingirawo n'enkongo jjo ye twagala okuyezaayeza munywanyi ku ekyo kyotuuseeko nkimanyi tekibadde kyangu mu mbeera emu oba endala naye Katonda yasobodde okubate ng'akikutuusaako
Calvin Kayanja tukwebaza era laza tukuyoza yozo kutuka kwecho ebanga lyonna takumira mpira ku 10 kulakutwa nensi mpira ku 10 kulakutwa.